olukiiko lwa Buganda bw'omu mu Buwarabu olukulemberwa Oweekitiibwa Sheikh Abbas Nsubuga wamu n'abakungu b'essaza Buwarabu bakunga abantu ba Buganda bonna mu kyondo kya Buwarabu ne Uganda okubaawo mu kwaniriza Katikkiro wa Buganda Oweekitiibwa Charles Peter Mayiga mutabamiruka wa Buganda asookedde ddala mu Buwarabu ne Asia okuva ng'ennaku z'omwezi 12 omwezi ogw'omwenda okutuukira ddala ng'ennaku z'omwezi 16 omwezi ogw'omwenda 2025 awo ku Sheraton Creek Hotel Deira Dubai olwate ng'ennaku z'omwezi 13 omwezi ogw'omwenda 2025 Oweekitiibwa Katikkiro ajja kugulawo masaza ka olwate akawungeezi ku lunaku lwe lumu asisinkane bannayuganda ku lyato gaggadde e Dubai Marina awo ekinyusi kya Tabamiruka kibeerewo ng'ennaku z'omwezi 14 omwezi ogw'omwenda ku Sheraton Creek Hotel Deira Dubai. Oweekitiibwa Katikkiro ng'ayogerako eri Obuganda mu Buwarabu ne Asia musabibwa okujjumbira era n'okwewulirira ku tulyato etikidde birangiddwa akakiiko k'essaza mu Buwarabu ne Buganda bw'omu mu Buwarabu okumanya ebisingawo ku nteekateeka eno osobola okukuba ku nnamba z'essimu ezowammanga enteekateeka eno yonna ewagiddwa Safe Cargo Tonight Company Dubai.